Wa abalungi abagalwa sanyuse nate okubeera omukutu gaffe nga bwe nabasuubiza Monday wedde nti nja kudda era twongere okwogera bye tulina okwogera. Jjukira bulungi programu yaffe bagiyita amagezi luwombo. Amagezi luwombo olwaleero tuzze n'ensonga nga twagala kwogera ku bafumbo. Bw'oba oli mufumbo nga olina omuntu gw'obeera naye, olina mukyala, olina mwami, olwaleero nzize kwogera naawe. Oyinza okuba nga olwaleero tomulina naye nga wali obaddeko naye. Oba oli awo mu magezi gano gagenda okuweebwa, magezi luwombo ogenda kubaako by'oyigiramu nga ojja kumanya lwaki oba nsonga ki eyaleeta obuzibu. Oba oli awo oyinza okuba nga ojja kugwesalira, saagala nnyo omusango gamba nti nno oba omusango gunaaba gukusinze, naye ojja kuba oyiga omanye nti kiki ekyandeetera okwawukana ne munnange. We tunaamalira mu magezi luwombo, nkwaniriza nnyo puroguramu yaffe amagezi luwombo. Amannya nga bulijjo mpitibwa Ephraim Kasumba, ago ge mannya agange. Abalabi abalungi n'abo abangoberera, ndi musanyufu kubanga comments naziraba za lutu ewedde nga twogera ku bavubuka na biki bye tulina okukola. Kati ku mulundi guno leka twogere ku bafumbo. Omufumbo yaani? Oba obadde omanyi omufumbo kyeki? Kubeera omufumbo kitegeeza ki? Naye njagala nkubuulire nti omufumbo ye muntu, omusajja oba omukazi ng'alina munne gwe tuyita patana, ng'olina munno gw'obeera naye, ng'olina, muyinza n'okuba nga temulina baana naye nga olina gw'obeera naye mu nnyumba. Omuntu omufumbo osooka n'onoonya obufumbo bwo bwatandika butya. Bw'onoomala okumanya obufumbo bwe bwatandika, ojja kusobola okukuuma obufumbo bwo. Mu kino ki kye tugenda okutunuulira? Tugenda kusinga kutunuulira nti kiki ekireese obuzibu abantu okuba nga obufumbo bwabwe bwonoonese. Kiki ekireese obuzibu okumanya oba okuba nti obufumbo bwonoonese? Abantu banoonekeddwa obufumbo bwabwe. Mwana wattu abaali baagalana nga tekyali awuliza munne, nga tekyali ayagala kumanya, nga tekyali ne bw'omugamba nti agundi namuwulizaako, tombuulira. Ate neyo si y'ensonga, naye njagala tudde ku nsonga. Kiki ekyaleetera obufumbo bwo okufa? Kiki ekyaleetera obufumbo bwo okufa? Obufumbo bwo bwafa, wandiyagadde okuba nga odda mu makaago naye tekikyasoboka. Mwana wattu njagala osooka ojjukire mu ntandikwa. Entandikwayo ey'obufumbo bwo yali etya? Entandikwa bwe wali otandika obufumbo obwo, okwagala okwo kwe walina, okwagala okwo kwe walina munda mu ggwe. Muntu wo wali omwagala, muntu wo wali omufiirako nga tebuyinza kuziba nga tomukubidde kasimu, anti laavu eyo etandika. Ng'omuntu wo toyinza kutamusindikira ka message. Jjukira nti wali gindi n'ono ali gindi. Olwo luno obufumbo butandika. Naye akaseera ako nga mumaze okulabagana, mutandise okubeera wamu,
jjukira haaga bwe zaali zeeyitaŋŋanya nga mwewa haaga buli omu awa munne haaga mwaniriza kulikayo munnange. Waliwo essanyu eryo eryaliwo. Kati ekibuuzo lyabulirawa? Kyekibuuzo kyennyini. Essanyu eryo lye mwatandika nalyo, omukwano ogwo, love eyo. You started with that big love. That love. Nga omufiiringa muno, owulira omumisinga. Kati mbuuza ekibuuzo, love eyo yabulirawa? Kati otwagala okutambulira olwaleero mu ddakiika ze tugenda okuba nazo ezitali nnyingi nnyo, twagala tutunuulire obufumbo obwo lwaki bwafa. Kiki ekyaleeta obufumbo obwo okufa? Kiki ekyabuleetera? Biki olowoozaamu nti n'omuntu ono bannange owuliranga muli waliwo ekyaleeta obufumbo obwo okufa? Kati nno bino bwe mba mbyogera sibyogera eri oyo yekka eyafumbirwako oba eyawasaako, mbyogera n'eri oyo atannaba kuwasa naye ng'onootera. Ekitegeera nti ekyasuula munno kireme kusuula ggwe. Abasinga obungi we bagwira ate abalala gafuuka madaala. Nti ekyasuula oli ekyalemesa oli saagala ate ggwe kikulemese. Yensonga lwaki tugayita nti amagezi luwombo. Nti bw'obeera ku magezi gano luwombo omanya nti nno gundi ekyamusuula nze nkitegedde olwaleero tekigenda kunsuula. Kitegeera. Kati ku magezi mu luwombo twagala twogere biki ebyaleetera abantu bano okugwa, biki ebyaleeta abantu bano okulemererwa. Munansonyiwa olw'amaloboozi agaliwo, manyi ndi mu kibuga naye tuwulirize, wuliriza nnyo eddoboozi eri, fokasinga. Kiki ekyaleetera obufumbo bwange okulemwa? Kiki ekyaleetera ebintu byange okuba nga bitambula bubi, okuba nga bigootaana? Omukwano guli, nze ntera gamba abantu ne mbaga nti nno omukwano bagubugumya kubanga guwola. Omukwano bwe guba guwola olina okugubugumyako ne guddamu ne gukola ki? Ne gwokya. Yes. Fuba okulaba nga omukwano gwogwo gwakyalina omukisa nga okyali n'omuntu oyo. Fuba okulaba nga omukwano gwogwo ogubugumya oba ogukiipinga okuba nga gukyeyongerayo. Togukkiriza kufa. Tokkiriza mikwano gy'okulemesa. Abantu abamu balemeseddwa lwa mikwano gyabwe. Mwami ayagala kino naye ate gwe owuliriza mukwano gwo kyayagala. Ako kalowoozeeko. Mwami we alina kyayagala naye ate gwe owuliriza emikwano. Simanyi oba onoosobola okutambula n'omukwano okusinga omwami wo byayagala okole. Kitegeera. Kati wuliriza nti ebintu ebimu ebitulemesa okutuuka ku levo gye twandibadde tutuukako kyekyo nti olina b'owuliriza. Abantu abamu bandibadde bawuliriza ono eyamuleeta waka kubanga obeera wuwe, wasalawo n'oleka byonna bye waleka. Abamu bwe baba balayira nti naalekanga ABCD nengenda naawe, naye byonna bye wagamba okuleka ate olwaleero osazeewo okubanga okola ki? Okola birala. So mu magezi luwombo njagala okuba nga tulina ebintu bye tukola ki? Bye tutunuulira. Kiwulira nti bw'onoobigoberera bijja kukuyamba okuba nga olina level gy'otuukako. Bw'onoobigoberera ojja kuba olina level gy'osobola okutuukako. Kitegeera. So wuliriza bino, mu magezi luwombo mulimu ebintu bye tulina okumanya. Points ze njagala tukooneko. Jjukira gye mwatandikira. 1. Ekyokubiri, jjukira omuntu wo embeera ze.
wakkiririza wamanya biki ebimukwatako, wamanya byalina ne byatalina, wamanya biki byasobola ne byatasobola. Kati olwaleero olaba nnyo obunafu, olina obunafu bwe bw'otunuulira n'olaba nga si yoyo, naye emyaka gye mumaze giringa kati ate egifudde obwereere. So njagala obeereko engeri gy'ompuliramu, gy'owuliramu ebigambo bino bikuyambe okumanya nti bwe mba nkyabulimu nina okukola kino na kino. Bwe mba nkyali mu bufumbo buno nina okubaako ebintu bye ntunuulira ebisobola okunnyongerayo. Nnyinza okuba nga mulina abaana, luli nga temwalina baana, nga waliwo ebigenda bikyuka, naye bwe biba bikyuka gwe lwaki tokyusaamu? Nnyinza okuba yes, luli nga waliwo emirimu gyali mitono kubanga mwali babiri, naye kati olwaleero ate alina obuvunaanyizibwa obweyongeddeko, kati nga byonna birina okuba nga bitambula bulungi, naye olina engeri gy'obitunuuliddemu n'omanya nti nno bino bisobola okunnemesa, bino tebisobola kunnemesa. Kati mu magezi luwombo kikyenjagala oyigemu bye bino wammanga. Jjukira gye mwatandikira n'olugendo lw'otambuddeko. Kati bw'oba otambuddeko olugendo olwo, mwana wattu nze ndaba lunene nnyo okuluzza emabega. Lubanga omuntu asimbye omuti n'omala ogusimba guba gutandika okukula, gutandise okukwata, katugeze osimbye omuyembeeku. Kati ate guba gutandika okukwata nga gutandise okusimba emirandira, ate n'olaba naye wano awantu walana gusimba walabika wabi, n'ogusimbulawo oba n'ogusimbulizaawo. Ate laba bw'ogenda ogusimba awalala, kati olwo guddemu ate gumere buto oba gukwate buto. Gano amaanyi gonna agabaddewo nga gutandika gusimba emirandira, ago gonna ogasse, n'obudde bwonna ng'obusse. Kikyenjagala oyige wano nti obudde bubale, valuinga obudde bwo. Muzungu wagambye nti value your time. Totunuulira time eyo ng'etalina kyekugasa. Kati bw'onoogivaluinga, waliwo ebintu ebimu ebijja okuyamba okuba nga weeyongerayo. Waliwo ebintu ebimu ebijja okuyamba okuba nga tosobola kutta budde. Muntu oyo muyige, beerako by'oyiga. Please, ayinza okuba nga alina obunafu bwe naggambye, naye mu birungi byonna ebindi mu bibi by'olaba olina n'ebirungi by'otunuulira. Kiwulira? Olina n'ebirungi by'otunuulira, oba otunuulira sayidi mbi yokka? Ekibuuzo ekyo. Olina ebirungi by'otunuulira noga nti muntu ono bukyanga tubeera naye at least alinamu ebirungi bino. Ebiseera ebisinga ensobi gye tukola eryemu, tugenda ne tuddira ensawo y'ebibi ne tugissa mu maaso, kati ate ensawo y'ebirungi ne tugissa emabega. Kati buli lwoddira ensawo y'ebirungi n'ogissa emabega, kitegeeza togenda kulaba birungi n'omulundi n'ogumu. Lwaki? Kubanga ensawo y'ebirungi wagissaawa mabega. Naye buli lwoddira ensawo y'ebirungi n'ogissa mu maaso, ensawo y'ebibi n'ogissa emabega, buli lw'onootunuuliranga ku birungi by'akoze ojja kwerabira ebibi. Kuba omuntu abeera 100 ku 100. No, tojja mufuna oyo. You will never get anyone perfect one 100%. No. Omuntu abeerako ensobi z'asobola okukola, naye ate agenda atereeza. So bye njagala otunuulire ogambe naye omuntu ono alinako ebirungi. Abasinga obungi bavudde mu maka, naye n'omubuuza lwaki wanobe w'omusajja, hakale lwaki wayawukana n'omukyala oyo nga talina nsonga nnambulukufu. Talina nsonga nnambulukufu. Naga nti kale nze nagenda okulaba nga tetujja kusobola kukwatagana. Nti for what? Kyewange bingi nga tasobola kunnyonnyolayo nsonga n'eki.
awoza tete nagenda okulaba nga tetujja kusobola kukwatagana. Kiki kye walaba nga temujja kusobola kukwatagana? Kitegeera kati olw'okuba nti nno tewasobola kumanya biki waliwo omuntu nno bw'obeera naye n'omanya nti omuntu ono byemwagalamu bye bino. Abantu abamu baagalako bannaabwe babaagalako ssente. Kyewuunyisa. Ate nno abalala kanjogere ku basajja ti abasajja abamu bagenda ne bawasa abakyala naye mbu nga babaagalako bubina. Mwana wattu akabina si y'ensonga, obunene si y'ensonga, naye omuntu alina kyalina mu ye, alina kyalina mu ye ekisobola value, kanjiyite value. Kati buli lwolaba value mu muntu eyo tolina ginesinga. Ekyo kikulu nnyo okubanga okitambulirako. Badde njogera ku nsawo nti ensawo y'ebibi kasita ogisse emabega tojja kusobola kutunuulira byakoze bibi, naye buli lwossa ensawo y'ebirungi mu maaso kijja kuyamba okuba nga weeyongerayo luli bambi adde yali talina ssente naye alina kye yasobola okunkolera. Bwe namugamba kino kale teyalina ssente, olw'okuba olina ebirungi by'omulabamu, olina ebirungi by'omutunuulira ng'abirina, ekyo kikuyamba okusobola okutambula obulungi naye ne mweyongerayo. Akiwulira mukwano, so saagala omale gafubutuka gava mu makaago. Wuliriza kino ate kyo kikulu, agamaka g'ofuluma, amaka g'ofuluma, njogera eri abakyala, amaka g'ofuluma waliwo ayagala okugayingira. Ng'oyambala ofuluma waliwo ayambala ayingira. Yes, bw'ogezaako okwagala okugafuluma naye waliwo ate ayagala agamba kale singa oyo asuula n'ennonda. Kati gwe kyolina tokimanyiimu vali. Waliwo abakikutegeerera. Kitegeera saagala olowooleze kumpi. Bw'oba ng'olowooza lowoolezanga wala. Omuntu oyo gw'otunuulira olwaleero ng'atalina pulaani, atalina future. Abamu nno future z'abantu bazitunuulira ku bintu. Nedda. Future y'omuntu gitunuulire mu magezi, mu bwongo. Omanye nti nno obwongo obwo bw'alina busobola okubaako ekintu kye bukola kye bukola mu maaso. Magezi luwombo gye tuliko. Nti kyolowooza olwaleero, kyotunuulira omuntu oyo kyali olwaleero kisobola okuba. Nze ebintu bye ntera okutunuulira bye ndaba ne ngamba nti no value eno, ono omuntu mu valuinga alina kino. Bwe twogera awuliriza, bwe twogera alina engeri gy'addamu, bwe twogera alina engeri gy'ayanukulamu ey'amagezi. Nammwe basebo oba banyabo, bw'oba oyanukula munno tomwanukula ng'atalina magezi. Ate mukkirize naye abeereko kyayogera. Yinza okuba abantu abamu ng'ekibaleetera obuzibu temuwuliziganya. Omanyi mu bufumbo mubaamu communication. Yes, mulina okuba nga muwuliziganya. Abamu ekibaleetedde okwawukana mu bufumbo bwammwe because you don't communicate. Your communication is poor. Temwagala kuwuliziganya. Munno tomukkiriza kwogera. Bw'oyagala se ogwoba oyogera wekka. Nange oyogera kino. Nedda muleka ayogere. Oba oli awo kijja kuyamba. Kati bw'otomuleke kwogera n'omanya ki kyabadde agenda okwogera. Abasajja ebiseera ebisinga tubeera n'egundi ekyo. Sajja genda oyogera kino. Banna lwaki tomuleka n'ayogera? Onoomanya otya kyayogera nga tomuwuliriza? Kati ku magezi luwombo kyenkugamba nti bw'onokkiriza omuntu oyo n'ayogera, nkubuulira nti waliwo ekijja okuva mu ye
kyobadde tosuubirangako. Basajja twagala nnyo okukola ebintu simanyi oba surprises. Yes, kirungi okukola surprises. Naye muno wayogeddeko naye mwateesezaako naye kyekyokukola. Kubanga oyinza okuba Yesu olina kyoyagala okukola era nga kirungi. Naye ate nga waliwo ate ekiri agent. Kubanga tulina ebintu bibiri. Waliwo ekiri important n'ekiri agent. Yes. Oyagala okugula emmotoka weebale ssente weeziri ozifunye. Naye ekyo kiri agent. Kisinga okuva mu muzigo ne mufuna awammwe. Lwaki temusoose kino? Mwandisoose ne muva mu muzigo. Omukyala ayinza okuba nga agamba munnange nze mpulira omuzigo ngukooye. Yogera ki nze njagala mmotoka. Bannange. Bwe munaatambulira awamu ekyo kijja kuuma amaka gammwe. Bwe munaawuliziganya bw'onokkiriza munno n'ayogera kijja kuuma amaka gammwe. Kanjogereko ku bakyala. Mukyala omwami ayinza okuba nga ayagala obudde bw'obeeramu awaka oba bw'otuukiramu awaka bubeere nga bukyali ddala. N'akugamba nti namunaye saagala nze budde kutuuka ssaawa emu nga tonnatuuka waka. Maama ng'ononteekako kiki? Yes, oyagala okutambula era onyumirwa ennyo mu mikwano gyo. Naye omwami oyo ayinza okuba nga security tebambi temumala. Ayinza okuba nga takweraliikirira lwa birala. Nga takweraliikirira lwa birala nti oba olina balala munnange boolaba. Naye ng'akweraliikira nti naye obudde obwo singa butuuka mu ssaawa ezo zoyagala gwokomerewo awaka nanti obadde okyanyumya ne banno. Naye singa obudde obwo bunaatuuka n'afuna obuzibu mu kkubo agenda kunoonyezaawa. Kati bw'oba oyagadde Yesu mugambe nti nno munnange ngenda kulwamu ko gye ndaze. Ngenze wa gundi naye ngenda kulwayokko olw'ensonga eno n'eno munnyonnyole. Naye mbadde nsaba onnoneko mu budde nga butuuse bwe buti. Ate mwana wattu kijja kukola nnyo amakulu. Njagala nkyengezaako okulaga nti omukwano guli gwe mwatandika nagwo ng'akunonako okuva ku mulimu gy'okolera ng'ate tannaba nakuwasa. Naye omukwano ogwo ogwalingawo n'akasimu ako ke wamukubiranga munaye jangu onnoneko. Lwaki eno tekikyaliwo? Magezi Luwombo mbuuza ebibuuzo ng'ebyo. Lwaki eno tekikyaliwo? Kiki ekyakigaana? Olowooza kiki ekyaleeta obuzibu? Olowooza kiki ekyaleeta okuba nga temukyakkwataganirako ddala ng'ate mwali mukwatagana mu byonna? Ekyogenda okukola munaye njagala gendako wa maama. Nti maama mundabire bambi. Naye olwaleero kyewuunyisa nti bw'oba ogenda wa maama ate olina gw'osooka okubika. Oba ogenda wa mukwano gwo luli wabyogeranga kati obika waliwo eyafudde. Eyo si ensonga enkulu. Nze kyensinga okwagala ku Magezi Luwombo nti obeereko ky'oyiga ogambe kiki ekyanzitira, kiki ekyatta ekintu kyange kino, kiki ekyaleeta obuzibu olwa kino na kino. Kati obwo obuzibu bw'onoomanya we buva. Kyova olaba omuzungu agamba nti chewer is better than, awo kemalireyo. Nti oba okugema kusinga okuvumula. Kasita omanye ekintu obuzibu we buvudde, ekyo kijja kuyamba nnyo okusobola okubaako ng'otereeza ebintu. Kati ku Magezi Luwombo kuno kyenjagala tuyigemu kyekyo nti manya ensobi we yava. Luli ensonga eno kiki ekyagireeta? Omwami ono bwe namugamba bwe nti lwaki yanyiiga nnyo bwe yadda ng'obudde buyiseemu namuggulira, naye namugamba nti yakozi kanzijjukire nzijjukidde kye namugamba. Kiki ekyaleeta okunkuba?
lwaki kwolwo yankuba mwana wattu ayinza okuba nga teyandikubye naye ennyaniriza gye wamwanirizaamu enkulisaayo gye wamukulisaamu kajjukiraako wamugamba otya Julia lyamu yakulikayo daddi bannange ng'oluddeyo ate olina engeri gye wamukulisaayo ko ku luno yakusaba ayagala kunywa kacaayi olina engeri gye wamugambamu maama gy'ovudde tebakuwadde kacaayi oyinza okuba nga mwana wattu olina kye wali oggulira ky'otomanyi oyinza okuba nga olina kye wali oggulira kye wali tomanyi nti nno kijja kuzaala akabasa kijja kuleeta obuzibu ky'otandika oyinza okukitandika ng'ekyokusaaga olw'okuba munno munnange yakunyumizaako nti nze owange tammanyiira bw'atyo ebyo nno by'owulira ewa mukwano gwo biyinza okuleeta obuzibu ewuwo ebyo mukwano gwo byakunyumiza nti nze owange tamala tayingira mu budde obwo nze omukazi owange tamala gava wakanga mwana wattu bw'oba ozimba obufumbo bwo tobuzimbira ku bw'abalala gwe kiki ky'oyagala mu bufumbo bwo yes kati kankayeemu kankyuse ne ku feesi gwe obufumbo bwo oyagala buzimbira ku bw'abalala lwaki ojja kukifuuwa ng'okizza munda yes ojja kukifuuwa ng'okizza munda nze kinnuma nnyo omuntu okuba ng'atambudde olugendo ng'ate olugendo luno abadde anaatera oddumalako obufumbo atandise obunyumirwa emyaka 10 ogenda okuya nti baayawukanye why abakyala ennaku zino bannaye mwegumbulidde ensonga oba engeri gamba nti sikyeguya nze musajja sikyeguya musajja nze kasita neekolera yes okwekolera si kibi n'akamotoka okalina okavuga but you need someone weetaaga omuntu anaakubeererawo naawe ssebo senkagale naawe weetaaga omuntu anaakubeererawo yes kati tugeze waliwo abantu bano abagenda bambi bannaffe abagenda ebweru n'otuuka ebweru ogenza okola olese abaana b'emabega omwami mwayawukana n'otoba ku lw'abaana naye ng'ekikuleetera okutoba ku lw'abaana yesu kituufu otobe ku lw'abaana naye ng'emabega tolina gwoleseeyo gw'oyinza kukulekera oba kusindikira bintu byo nti alabirira abaana bo singa obadde musajja nga wagenda ebweru ng'emabega walekayo omukyala n'ogamba omukyala wange kasita gy'ali kamuweereze ABCD kamuweereze ssente abeere nga obulamu bwaffe butambula singa enkolagana eyo yaliwo n'ogenda ogenze ku kyeyo n'otuuka ku kyeyo n'otandika okukola naye ng'olina emabega gw'osindikira akasente n'ogamba nti nno munnange labirira bulungi abaana bange labirira bulungi abaana baffe tebaba na baana bo naye kati olwaleero waliyo mukwano gwo waliyo mukwano gwo gw'osindikira sente naye ng'ekyamazima gwe wandibadde osindikira sente wandibadde tozisindikira mukyalawo abamu bali eyo n'abakyala baakale balina gye bali alina abaana atoba nabo abonaabona nabo naye ng'ekyamazima si yandibadde abonaabona ng'ate gweokola naye because temukyayagala kuwuliziganya waliwo ekibagatta naye ate temukkiriza nakyo kibagatte waliwo abaana be mulina akiwulira so kati ebyo mpulira mu mutima gwange mbyebuuza neŋŋaana y'abantu bano singa bajjukira entandikwa yaabwe gye baatandikiramu ne bajjukira laavu eyo najjukira nti naye mugundi ono yambeererawo mu kiseera kino
waliwo ekiseera kye nali ndimu awo omwezi ogwasooka singa teyali gundi nali siyitawo. Akiwulira mukwano gwange. Kati mu magezi luwombo nga gano mba njagala okwogera ebigambo nti ofunemu ekyokuyiga, ogambe nti singa nziramu n'enfuna chance eno, singa nziramu n'enfuna omukisa guno sijja kugwonoona. Yes, nza okuba mukisa ogwasooka tulina we gwafiira, naye tokkiriza mukisa gwakubiri bwe guba guzze kubanga gukuyitako. Mu magezi luwombo tuleeta ebintu nga bino bituyambe, kubanga twagala okuba nga tweyongerayo, twagala okuba nga obulamu bwaffe bweyongerayo, twagala okuba nga tulina kye tutunuulira mu maaso. What is your goal? What is your target in your marriage? Ekigendererwa kyo kye ki mu bufumbo bwo? Gwamala gafumbirwa gugenda bugenzi mu maaso, oba wayina ebigendererwa? Muba musajja okufuna omukyalo oyo walina ekigendererwa, oba wamwagala just kambeere naye. Kati ekigendererwa ekyo bw'ona okitunuulira kijja kukolera amakulu. Nyabo, omwami oyo walina ebigendererwa by'omwagalako, oba wayagala just kubeerako just kamulyeko ssente. Yesu osobola okumulyako ssente naye si y'ensonga enkulu. Nze nandirowooza kyandibadde kikulu ne muzimba amaka, ne muzimba obulamu. Banayinza obulamu obw'omu sibwagala. Nza okuba nga gw'obunyumirwa, naye oyinza okutuuka ekiseera. Tugeze ku bantu abava mu nsi ng'okoze amaanyi go gonna ogataddemu, naye n'ova mu nsi ebintu byonna bisigala nga tewali asobola birabirira. Oleseewo abaana bato naye nga tebasobola nakola ki? Bano ababadde babatunuulira ne babirya byonna ne biggwawo. Naye singa muva emabega nga muzze mukikwasaganya bulungi ne mpatanawo, oba okwasaganyiza na mukyalawo, mwami mubadde muteesa bulungi, kati oli ne bw'aba taliiwo. Okubaawo kwa mirundi mingi, nza okuba nga taliiwo mu bulamu, nza okuba nga mu ggwanga lyataliimu, ali mu ggwanga ddala. Waliwo emabega gw'omanyi nti bwe naddirayo ebyange tebijja kufa bwe bityo. Akiwulire, magezi luwombo nno bulijjo tubeera n'obudde butono, naye obudde obwo njagala butubeerera obw'ensonga. Era mu bye tuyiga njagala at least ne bw'onootwalayo kimu kyokka kijja kukola amakulu. Nkwagala nnyo, nkwagalira ddala, era beerawo ng'owuliriza. Kati nno bwe kaba kakoledde amakulu kashiyalingi, kasindigireko munno, mugambe munnange naawe owuliriza ku magezi ago. Magezi luwombo ekutuusibwako Ephraim Kasumba, nansinzira wano e Kawempe mu Uganda e Kampala. Nkwagala nnyo era nkwagalira ddala. Kama abeere naawe era akunjagalire. Nga bulijjo ku Mande tujja kuba twogera era nate ku nsonga endala. Abagamba tugenda kwogera ku nsonga nnyingi. Oba oli awo inayinza okuba nga tekwatako naye nga waliwo ate gwekwatako, oba ng'eyo egenda okujja ate egenda kukwatako. Kwagala nnyo, bye bye.